mami yatugamba tugambe daddy ayingira ekisenge n'agenda ku katanda ka Nisha n'amukwatirira amabeere n'amukwatirira akabina na having a sexual intercourse with her. Namugamba mami ebyo ebigambo binene ante si bituufu nze sibirabangako nga daddy abikola. Kwanza mba mpulira ekiro nze daddy simuwulirangako nga abikola. Mami nankuba oluyi nangamba tomanyiira gana amakasi gago ante siga kitaawo ebintu byogere nga wembikugambye ate wembikwata ne vidiyo kati mami yabaterawo yajja n'essimu ng'abakwata nga ntukwata nangamba n'okugamba ajja kungoba mu nju. Olwo yali abayise bameka ekisenge? Twaliyo babiri kwa muwala ye yali yasigaddeyo ku ssomero. Mami nankuba oli nakyo mmanyiiragana amakasi gago siga kitaawo ate nangamba nja kugoba mu nnyumba yange ate nga ntya wenfulumayo basigenda kuddamu kusoma ebyo mbadde nfunira education yange naffe ne twogera ngeno watukwata vidiyo. Anti kakati abalabi baffe ku TV kye baagala okumanya biki bye yabagamba okwogera era njagala okola reported speech nga bwe yabibagamba bw'oba binaleetinga nga bwe wabyogera ku vidiyo ezo. Mami yatugamba tugambe legayingira mu kisenge kyaffe n'agenda katanda ka Nisha n'ayingira neeti ye kati n'amukoonako bw'ati Nisha waaba tawulira daddy nga mukwatirira ku mabeere kabina n'avinga sexual intercourse kati Nisha wayasimula nga daddy akkirira wansi olumala nga Nisha abivuddeko ebyokwasimula nga daddy akomawo waggulu neera Nisha waddamu nga daddy afuluma ekisenge amala akomawo ogwokubiri nga neera akola ekintu kyekimu. Kati nze namugamba mami ebyo ebintu si bituufu nze sibirabangako nankuba oluyi n'agamba tomanyiiragana amakasi gago ate siga kitaawo ate nja kugoba ne mu nju yange yogera ebintu nga wembikugamba. Kati akugamba ebyo byonna ng'oli mu kamera ey'essimu? Ebyo teyasooka tuteeka mu kamera olwakubuliifinga by'olina okwogera. Kati wemala okubuliifinga n'otunula mu kamera nga bw'otunudde mu eno? Twali mu ssimu ye. Anti ngamba nga bw'otunudde mu eno n'otunula mu kamera y'essimu naawe n'obyogera? Era yabipositinga nga bw'obyogedde? Kitegeeza bwe bumu ku butambi obwo obujja butambula nga mwogera. Sitole Hajjati kye yakoze yagikodde mu lujja ewuwe mu maka agage byatugambye anti bulira byatugambye eno kalina kakati ebadde yazimba wansi wali opangisa kibiki newakoyoki n'agamba era mu kunyumya kwe yagambye nti twabeera ffenna era Hajji n'atandika ng'okujjanga wane watya ewuwe kitegeeza Hajjati yawasa Hajjati yawasa Hajji era abadde ng'ajja mu maka gaani aga Hajjati n'atuukiriza emikolo n'agenda. Kati pointi yange ebadde by'abakazi abawasa mwetegeeza ebisajja byemuwasa olina abaana babavubuse ewaka owasa omusajja ogutalina nsonyi gugenda kujja kugwebereke ku baana bo mwe mukulanya muli mu myaka Hajjati naye si muto. Hajjati oyo aba kikazi kimbisi Walawo okusinziira ku programu yasoose okutuwa Hajjati kuba byabaddemu bingi essimu kuba evidence nga yazirina mwabaddemu essimu za Hajji yakubidde Hajji oyo nga relativu w'amaana era wajja ku mwami kuba mukyala we owuliriza obulira yegedde mukyala we muganda w'omwami gye baasiba netufuna amalowoozi g'omwami gye baasiba Hajji nga ayogera etali bino bituufu kubanga yeegayirira omukyala amugema kukolera
Kati nze ngenda kunnyonnyola ku njuyi zombi bannayuganda abalaba bajja kubanga beesalirawo. Enjuyi zombi oluuyi olwa Hajjati n'oluuyi olwa Hajji basobola kubanga bonna batuufu ate basobola kubanga bonna bakyamu. Waliwo ebigambo ebizze after Hajjati ng'afuddeyo. Waliwo omwami yagambye nti oyo omukyala ayagala kumaganya busiraamu n'ama n'agamba nti omukyala ayagala kubba byabugaga bya Hajji amaze ebbanga nga amuteeka mu mbeera eyo era amanyikiddwako omuzibu gw'okubba abasajja. Waliwo yagambye kwegamba nga obadde okirese nti bagadde okulaga nti Hajjati ono si mutuufu n'ebigambo byayogera ate n'ebya sayidi ya Hajjati. Kati njatandika ne sayidi ey'abano bano basayidi eno eringa ewulereza Hajji ali mu kkomera esobola okuba nga bituufu ate bisobola okuba nga bikyamu. Tukimanyi bulungi nnyo wano mu Uganda omuntu asobola ajjakuba ekyokulabirako ekyalo abalina emmotoka oluusi sitole ezo zibadde nga ziranye okukuba osanga omukyala n'akwegayira antwalaako bw'omala olinnya emmotoka n'akuba enduulu nti obadde wankozesa gagala kunsasula okakana nemuliko poliisi oyinza okwesanga ng'oli wakitiibwa toyagala bintu bigende wala n'ogamba oyagala sente n'omuwase naye ng'okimanyi tolina kyomukoze wabula kabadde kakodyoke. Kati Hajji ono okuyita Hajjati mu kkomera ng'agamba kakati eyo kalina eri ku mwaliro gwa kusatu wansi nateka yapangisa netudagulu omuntu ayogerera mu kalina simanyi wali netuvaawo nawo ninawo kitegeera Hajjati si mwavu era sisuubira nti ayagala byabugagga kale kisoboka nakyo kubanga misene tekutika naye tisuubira nti mwene mu kino ayagala byabugagga okukunya omusajja gwazaddemu abaana babiri amuteeke mu sitole efaanagana bweti amusibisa ebizira ng'ekintu ekigenda okwonoona famire y'omusajja eri abaana abalala obulamu bw'omusajja obulamu bw'abaana n'obulamu bwe Hajjati. Ate solo yadde etambula Hajjati ng'anyumye ekiraga nti kino ekintu bamala kubaako nakusikamuguwa anything kuba mu Hajjati ng'ayogera ntekanyo ebigambo kuba ekisolo eno yinega mu Hajjati yagambye n'omwana ono okujja omwana ono kati ayogera ebintu tebyali bituufu tibakakayogera ne mugamba ebisanga bimusenge ku ssimu n'ayogera ng'ayogera awama musajja bintu byebiragala ebyo byebiki bategeeza wako omukwano gwakola kigwaliwo tikyajja kino bali batabuka mukazi nalekaita story omwana ono okuwulira biri maama ali ku ssimu agamba tatava ku bintu byenjagala ngenda kola biki omwana estory agigwamugamba taata ninga kyeka kyabakola bwati emboozi weetaasi story yali musenga ky'abaana bawala nga baasirika taata waabwe abamulaba ekiromba naye ne basirika nga batya. Omusiza nnyo nkwebaza emirimu gy'osobodde okubanga okola weebale nnyo weebalire ddala nze muzzukulu wa Kisolo Martin Kimbo embeera nga bweri bwe tugenda okubanga tutunuulira leero ndi ne maayi tugenda kubanga tutunuulira ensonga ya Hajjati ne Hajji abali mu mawulire. Hajjati agamba nti Hajji yadda ku muwala we w'emyaka 14 n'amusobyako waliwo n'omuwala omuto yavuddeyo naye agamba nti kituufu ate mu kusooka yagamba nti simanyi maama we yabakasa okwogera n'ebintu ebiringa ebyo so bye tugenda okubanga tutunuulira era ndine maayi akubye akasuuti keeko erabise bulungi bambi ogerageranya maayi w'emyaka 2 egiyise ne maayi w'omwaka guno era okiraba nti nina kyenkoze ntaddewo kenjawulo omuntu amanyi okusima ojja kunneebaza ogaye nti maayi olina kyomukyusizaako so gwe ninayonako olwaleero naye nga sinaba kubanjulira amaanyi njagala kubanjulira Dr. Richard Ssenjobe wa Biva Organic agamba nti gwe nalina okusomozebwa okwenjawulo agenda yabeere nga akujanjaba olina endwadde prostate mu baami fibroids mu bakyala ulcers ania ebintu ntunga ebyo mukyala bwogenda mu nsonga olwayo nnyo ofuna okulumizibwa okw'amaanyi ennyo abasajja tosasobola kutambula bulungi ogezaako okutambula otambula bwogwa bakwogera n'okwogerera bakuyita namba lujega bakuyita lugojamye kumbe ne actually bano ababodaboda boosindika bootumibwako okutwala emmere be bakuyambako emirimu egyo gwe tokyasobola kubaako kyeweekolera. Dr. Richard Ssenjobe agamba yakoze ka wake up
call genda yabere nga abanga akujjanjaba n'endwadde endala zonna zonna ekyenjalo kyalina akozesa ddagala lya feine ery'emiti lyafumbye naye ng'ate asooka kukebera akozesa aba medical doctors oba abasawo abazungu ne bamanya kyekikusumbuwa ojja kumusanga Emmengo ku Biva Organic ekizimbe ekinene ennyo opposite Masengere oba ku kooti y'Emmengo wala kikuwa ekyamaawo nga batunda omwenge omuganda ogendako maaso ekizimbe ojja okirengera era okyamaawo ewalala yonna Masaka Mbalala Iganga Jinja Lugazi yonna abeerayo naye ne Luweero ali mu bitundu by'e Kasana ajja kubanga ate akuwa obujjanjabi mu mbeera efaanaganako bwetu Dr. Richard Ssenjobe wa Biva Organic gwe nkwanjulidde ate olunaku olwala tofana ndwadde togiyita ndwadde yange mwe ndwadde ya family ffena tulina alusazi ffena tulina fibroids nedda genda gwobere wanjawulo mu family ofune eddagala era ojjanjabwe kale kamanjulire mayi ale tutandikira awo naye ensanyusa okusanga bona abalabi baffe abazi batugulira ebbanga lyonna tubabuuzizaako netubebaza ennyo ebyosobola kubanga mukola naye balegatta ttafaali ku nkulaakulana ya ggwanga egenda kugera mu bibuuzi bipini kale tubabuuzizaako mwebale nnyo bannaffe mikwano gyaffe abagenda batucekinako abasebasola abadde bayitako musebasola abalina okusomezebwa okw'enjawulo n'abayambiddwa n'abatanaba kuyambibwa mwena tubabuulizaako wamu naawe awulira ng'oyagala kubanga oyambibwa okyasobola okutuukirira buli bikyali luggule abalina okusomezebwa kwemitamu okw'enjawulo okuli mu maka eyo ebintu bingi ebiri mu maka era nga bwe twavaayo twatandika na nsonga zaali z'amaka era tukyali mu maka kubanga ebizibu ebisinga ebisira okuluma bannayuganda ogenda okubizuula eddala nga biva mu maka ate biva mu bafumbo tusinze nnyo okufuna ebyabafumbo ebirala bino ebirala bibaamu naye ebyabafumbo bibadde by'amaanyi so kwe kusalawo amaanyi tugateekera eddala awo kale tubalamusiza nze muzukulu wa Kisoloma Nkyembonate nkomyewo atubeereko bitwogera ebyenjawulo ku mbeera eyalabiseewo mawulire etali nnungi nina ekintu kyendabye omutuufu nga tusaana tukyogereko ebintu bingi ebibadde mu sitole eno oba mu mboozi eno ebitali birungi mu kaseera kano n'ebiseera ebirijja mbadde ntunuulira obulamu bw'omuwala omutono bwe bakasembayo okuteeka mu kamera waliwo TV emu eyakoze sitole eyo omuwala nemuleetanga bwali alina uniform ya ssomero ayogera byayogera ng'ate alinga bwe bakase ebikake nga biringa obulimba naye nkubisamu akafaananyi omwana ono bw'anaabeera ng'akuze waliwo ekijja okubeera ekizibu damage control nga tokyasobola kugikola kituufu ddala era kyembawa ku sitole mbadde nsatandikire ku sitole eno gamba neweyazze ebigambo byazayogera then ate mukupati gyewalese omwana yazze nayingiramu tujje nga tugitematemba kuba baagala kulaga nti neki ti omukyala byayogedde byabulimba okutandikira ddala sitole eno abatanagira kukyoli yasobola basinga mwagirayo Hajjati we nasooka omwebaza nti mukyala yabadde Zuura Zuura yabadde atandika sitole eno yabadde mukyala yabadde n'obulumi naye nga mukakamu ebigabo byabadde akozesa omwami we yamunyiiziza naye nga atekeka kitimo ky'amaanyi nga omwami wange yakozesa kona ebikola ku poliisi omwami wange olwebinga omwana so yabadde mukyala mukakamu nnyo ngenda kukolera ku ekyo naye ebigambo sitoli byebadde ejjamu kati ekiriwo kati baagala kulaga nti omukyalo ono mukyamu nti singa zemaze poliisi nasosa okutunulesa oba omukyalo sitoli yabadde nga ya Bulimba yesoose kwagala kukozesa mwana owuwe ddala ate gwazaala amuleete amulimbisizeemu ekyokulala kuno omwana gweyogeddeko omulala onubagambisanyija naati y'omwana yalekera mu katambi mwekibagata sitoli ntuufu nti bwe yali ng'ayogera omwana ono bweyabadde ng'ateekamu akozesa omwana wa mujjawe omwana tali muwe ayagala okukoleza mu sitole nga teyabulimba okukosa omwana omwana obudde bwonna basobola okuva mu katambi omwana yali mu kiteeteeyi ekimyufu yayawo obujulizi obwasookera ddala era bw'otunulira omwana oyo ng'ayogera olumanye nti oyogera ekintu nga okinaku ng'oma kituufu oyogeza confidence olina amaanyi ago g'oba nako tukola mu katambi ako abantu nabakalaba nti mwana we yali ng'ayogera ng'agamba amanye dadi yajjanga ndagenda katanda ka Nisha naye nekyanumyemu nalisaganya lya mwana olyogere naye ate yagenze ngaitaye kumwanya mama Nisha so omwana we yalagera mu katambi ako akasooka
yali ayogera ng'alaga nti ayogera kati kakasa ayo oyogera ekitundu kinako obukakafu nga kituufu oyogera ne actions ze ng'ateekako kwega naye alaga nekisa kyeyali akola naye kyeyali akola ng'olaba nti ayogera kati kakasa but this time round story tebalese tijjamu gimugeddeko nti ebigambo byabadde biprogramming olina kwogeramu otiwega omuntu alaba gatali omanyi omuntu ng'oyogera ekintu nga tokikakasa olina engeri body language ekusooka negula nekuloopa body language n'omwana ono ng'ayogera si eraga nti nenjogera biseetinge kati omukyalo nebagadde omufuula nti mulimba oba nti alimba eyabadde point nangeeni okusinza kutwalayo muki ebigambo ebirala olwedde omukyala ali stressed alina ebintu bingi ku mutwe osobola nomugamba tebuddeadi story ng'alimba endaba nga twalibadde tukiwumba buwumbiwumbi omukyala okamutwala mu depression bw'olaba otya kusinziza ku programu yasoose okutuwa Hajjati kuba byabaddemu bingi essimu kuba evidence nga yazirina mwabaddemu essimu za Hajji byakubidde Hajji oyo nga relativu wamana era wajja ku mwami kuba mukyala we owuliriza okubika byayogedde mukyala we muganda w'omwami gye baasiba etufuna amalowoozi g'omwami nyini gye baasiba Hajji nga ayogera etali birungi bituufu kubanga yeegayirira omukyala amugye mu kkomera kati nze ngenda kunnyonnyola ku njuyi zombi bannayuganda abalaba bajja kubanga beesalirawo enjuyi zombi oluuyi olwa Hajjati n'oluuyi olwa Hajji basobola kubanga bonna batuufu ate basobola kubanga bonna bakyamu waliwo ebigambo ebizze after Hajjati ng'afuddeyo waliwo omwami yagambye nti oyo omukyala ayagala kumaganya busiraamu n'ama n'agamba nti omukyala ayagala kubba byabugaga bya Hajji amaze ebbanga nga amuteeka mu mbeera eyo era amanyikiddwako omuze gw'okubba abasajja waliwo yagambye kwegamba nga obadde okirese nti bagadde okulaga nti Hajjati ono si mutuufu n'ebigambo byayogera ate n'ebya sayidi ya Hajjati kati njatandika ne sayidi eyabano bano basayidi eno eringa ewulereza Hajji ali mu kkomera esobola okuba nga bituufu ate bisobola okuba nga bikyamu tukimanyi bulungi nnyo wano mu Uganda omuntu asobola ajjakuba ekyokulabirako ekyapa abalina emmotoka oluusi sitole ezo zibadde nga ziranya ku kkubo osanga omukyala n'akwegayira antwalaako bw'omala erinnya emmotoka n'akuba enduulu nti obadde wankozesa gagala kunsasula okakana nga muliko poliisi katuyinza okwesanga ng'oli wakitiibwa otayagala bintu bigende wala n'ogamba oyagala senyimuka n'omuwase naye ng'okimanyi tolina kyomukoze wabula kabadde kakodyoke kati Hajji ono okuyita Hajjati mukomera oba ebyo byaweereza oba okumuyita bateese Hajji bisobola okuba bintu bibiri asobola okuba nga Hajji alina erinnya lyakuuma bizinesi tabiki ng'ekyamazima alaba Hajjati amutaddeko embeera ng'alina kukkiriza ate mukomera kati nkuwandubuza yange nti osobola okumugamba Hajjati oyagala ki bino bigwe ondeke nga kubanga otegedde nti Hajjati ayagala bintu tugeze bwebanga kikituufu naye ate owulira sitoola nti tutematika bunga etubiwulidde sitoola eyo Hajjati agamba nga batandika omukwano gwabwe Hajji ayagala omuteeke waliba gyeyagala mumuwa atuuka ku nyumba ntono Hajjati gagisiima kwa gyebagamba nti gyalwanirira kyagisiima era n'amugamba kankole ki nze nina wakwagenda okumwaga Hajjati alina makage nga yezimbike omukyala nti omukyala ayimiridde omukyala ayimirizayo ebizimbe kuba tuwulira banfulo yakusatu nyumba zezalakanisa nti ayimiridde n'agaana n'agenda ewo ate omukyala ekiba kinjagala okumutanga okumuwubazaamuko nti amaka Hajji okumuwasa mwalimu abamuku omukyala eyalimu kati n'amugamba oba omukyala yayogere n'agamba sigenda kubeera mu nnyumba eyo lwansonga mulimu abaana beyasangana maama waabwe atakwagala mu kujogula ku baana be nayagala mwe between nti amaka gali kangalike maama w'omwana wabadde bagala okujogula abaana be wabeeramu balidde omukyala nasalawo n'agenda n'aleerewo mu nsonga eyo omwana oyo gumwongeddeko oba gwe twogerako owa olwo gwe baleese olujana atali mu uniform which is bad n'ekifaananyi ky'okuba nti bakireze bwe batyo simanyi bantu bamu kye baba balowooza naye
lwaki omwana ono bamukwogera kwonna bavuddeyo kwatiregere ddala mu meeri omwana oyo bamutwalako ku polisi okukola statement ona oli kushonimaka omusango gwe gwagendayo okusooka taata akutta omwana lwaki omwana oyo tebamukwata nagamba nti si bituufu nagenda ku polisi nawa statement bimaze kugenda mu mawulire nebagamba nti omwana akakoleki aveeyawo statement nga bala kusaawa eno yasobola okubanga akasa kitaawe olw'ensonga nti omwana yagenga obujulizi bwe mbadde nkyamalayo ensonga yange nokubana oleetawo ate ensonga endala kansooka emalayo ensonga nti Hajji asobola okubeera nga baamukwata nja kuyita bujiga obanga omukazi yamuteeka mu fikisi abakazi babikola bw'oba tewabikola abakazi ababikola n'akuteeka ewantu n'akukkirizisa okole ekintu kyotakola n'akuteeka ewa n'akukkirizisa oweeyo byotaagala kuwaayo obwebira byabakutaddemu nga bwemugambye nti Hajji asobola okuba nga kyokutakozanga omwana nowakanya ndowooza yange ejeera abalowooza nga nti tebali naye bwobanga yankunyonyola nti nyonyola ey'obumanyi sikuwa nyonyola yaku stage ya bodaboda nagambye ngenda kuwa enjuyi bbiri waluberera okubanga bano batuufu obanga bakyamu nsookedde luddala lwa Hajji mugambye nti Hajji okubeera nga ali mu kkomera naweereza audio mu yabaseka gye mwesibyeko nti lwaki yali yeetonda nkikulaze naye mugamba nti omuntu asobola okuteeka mu mbeera n'okkiriza omusango walabye abasibe ba Nuuku kooti abafudde ne bakkiriza mbu balina ebyokulwanya omusango okulya mu nsolo kwe fena tukimanyi nti si kituufu naye bakkiriza bakusobole okubayimbula ekyo nekimanyi nti abo abantu abadde mu kkomera bakkiriza olw'okubasiba kwe babasibyemu emyaka gigenda mwenda baali jasi byabukozi kuba kampeyini kuwagira nti omanyi bwe baali bawagira naye bavuddeyo ne bagamba tukkiriza omusango okulya mu nsolo kwe kubanga embeera gye babasibiddemu ebaleetedde okukkiriza ekyo naye mugamba nti ne Hajji asobola okubanga okumukwata amavumbavumba bizinesi ze abantu abamumanyi kubanga nabye Hajji nti musajja w'amaanyi aliko abantu abamumanyi story erimu ne shekisemawo nti bantiimu kyegamba nti Hajji asobola okukkiriza n'amugamba jangu mama Nisha tuteese oyagala kinzibawezigemu essimu eyakubiddwa nga seeka ensonga eziba zimanyiko bulungi yonna ngenda kutuukayo nti saidi ya Hajji eyo ngitadde awo bw'aba asobola okuba nga ekyamazima nga takozesanga mwana nga byeboogera nti mukyalo ono ayagala kutwala byabugagga bya Hajji n'ebirala nga bisobola okubeera ebituufu naye nga olwolula tetuluwadde buli abakazi bamafiya mu Kampala mwe bali najja obwongo ekyali kimuleese okubigaana okubigaana edda byogera bulugezi wano abigamba ffe tetufunye sayidi ddala naawe maayo osolokera ku makya n'omutubaako ky'oŋŋamba n'enkigula kyokka bwe nfuna sayidi ekyusa ky'oŋŋamba nga nayo ndo awo ntandika okwombeyalinga notisi ekyo nkimaze Hajjati naye byayogera naye asobola okuba omutuufu abasajja bakola nnyo ebintu ebyo oleeta omwana wa muganda we waka oleeta omwana we waka gwatasaala n'abaabwe bennyininyini babikola Hajjati ekyokuba wali kyombuuza nti omwana lwaki babireese kati okujja ku poliisi lwaki tebamuleeta ddala ensonga z'amaka maayo tebazikwatana nga zayabufuzi nti waliwo empya ayitawo fenna tukuba enduulu Hajjati ayinza okuba nga abadde n'ekintu mu nnyumba nga talina kyakikola naye nga kyabaawo yakikwata maayi amaka mangi agasangiddwamu scandals bwezi naye nga balirwanako ebikoma mu nnyumba ekintu kya Hajji okunywa ebiragalalagala n'enjala nabiki byonna Hajjati yaganyinagambye nti ekintu mbadde kyansukkirirako nengezaako kuwakirikale ngambe ku baganda be olowooza media teyaliwo lwaki yakyeta ku media naye yagamba baganda bo Hajji bane mumugambe ku Hajji ngala akosa ebintuntu bwe yayogeranga ne Hajji batokendeza Hajji n'amugamba nti ate gwe nolaba ebiwero ne mukyala mukulu ate yabingulira n'obingulira nga Hajji bw'agamba Hajjati kitegeeza nti embeera y'okunywa ebiragalagala
Hajjati yali ebaddewo mu maka gaabwe ebbanga lye tutamanyi bulungi oba yamufuna abinwa oba yawo naye bw'agenda okugamba ku baganda ba Hajji omukyala Ssemmango n'amugamba nti ffe twali tukimanyi wabula twali tumanyi nti kikyakaka ku levo ki eyo kitegeeza nti Hajji abazze ebbanga ng'ebiragalalagala kati ebintu by'omu maka ebimu osobola okigumira kituufu asobola okuba nga yasobya ku mwana nga Hajjati yakitegeera n'asirika ne boogerezeganya nga abafumbo oba ne bainvolvinga family okitegedde ne bainvolvinga family kati bana batereeta ku media maybe nekyeyongera kukola ki poliisi eno obutamuwa bwenkanya kyekyasinza oleeta omukazi galaba tagenda funa bwenkanya kati ate kati wetwebuuliza obwenkanya Hajjati bwayagala bwe butya ayagala basibe Hajji olw'okukoza amateeka bwe gasooka kyegasooka okuwakusibwa kati mayi wakugambira nti story eno twetaaga okujekenneenya tewali ekyobusinga omanyi fibanamundi tubakubayo naki na evidence gy'olina okutambulirako omwami waaba ayogera ebintu bibaddeko evidence mayi uliza point yange ebintu bibaddeko evidence esongesoka amaloboozi ago bonna agalina ekyokola singa yali ayagala nnyo okulaga ennyo ekintu ekyo kyalisiisenekigenda naye bwulya sitoli yagamba poliisi kwagala okufufuga musango bali balesesete aliya milizi 15 baziweeyo mu kkomera omwami ono ageeyo naye ngaatudikira omwana yasigalako obuvune omwana oyo obagamba nti bamuleke bakireke bakirikirire eno kibeere omwana ono obulamu bwo buli Hajji mbere yakamuddeko emyaka egiwe omwana mukaka myaka 14 akyalina obulamu obwokulinda mayi uliriza point nti Hajjati ayagala justice ayagala bwenkanya naye obwenkanya bwabunoonya butabunoonya mu muntu wa ku kyalo oba muntu wakukuwa muntu webbali abunoonya mu muntu gwabadde yeebaka naye gwabadde naye emyaka njagala twetegereze mayi ensonga eno Hajjati bwenkanya ki bwanoonya mu muntu ayina abaana beka mu Hajji ayina abaana babiri then ne Hajji abaana be balina so Hajjati azadde abaana babiri mu Hajji kakati Hajjati bw'ogamba nti nno njagala etteeka kyeryogera kyetuba tugenda nakyo repu oba tteeka balikyusama naye repu nga tonnaba kuwoza osooka genda ku limanyi ya myaka 7 nga tonnaba kuwoza then bw'okomawo ne bakusalira kati ndi mu kwebuuza Hajjati ayagala basibe omusajja ono obulamu bwe bwonna ye abaana bano ajja kutoba nabo ababe babadde amuzaddemu ye ba abaana bwe banaabala nga bakuze yadde Hajji ekikola kyeyakola tikyawo era sikituufu sibikkirira pointi yange zirikirya pointi yange abaana tebandikuze banaye Hajji afudde Hajji asigadde n'abaana bandikuze naye ensonga zinsana okwetegerezebwa nze ninakuwa way forward kyekyandikoda nga bonna batuuka eyo maybe osanga kyandimazeewo ensonga zonna ekikola kya Hajji kyakola wabanga akikola zisaagala musanemusanga naye wabanga akikola kikyamu nnyo era naye ate ekikola kya Hajjati naye kyeyakola ensonga zitwala mu kooti simanyi oba byasuse mu kooti oba byasuse mu mawulire yawaawa ku poliisi kati ng'awaaba bakwate Hajji Hajji atwalibwe mu kooti asalibwe agende Luzira kati awo kyekividdeko abantu bali okugamba nti Hajjati ayinza oba ayagala byabugaga ate kizoba nga si kituufu nga Hajjati kituufu anoonya justice ya mwana we naye nze ndowooza nti Hajjati kituufu obulomi bwe buli ekito kikwatagana ku mwana ate mweyo enkola kikyamu era obulomi Hajjati mmanyi abuwulira ku mutima n'abantu abamwetoolodde era n'abo bonna abali mu kwogera Hajjati mulekeraawo waliwo gaye gwe nalabye yakoze akatambye oba yeeyita mwanyina wa mukyala mukulu muganda ono omwana yazze nakola jawoono ono omwana abakojjaawe n'omuwala gwe baleese mu katambye kyokola sebo kikyamu ekintu Hajjati kyayitamu nga yali mu mbeera yawa tugeze yawa single mother
omwana we bayimukulu oba mwana we kale omwana we omujja na nnyina whatever it is omusajja n'amukako n'amukola ebikola ebitali bituufu si kirungi n'akamu era toddawo kutandika kwogerera Hajjati nti yasibye Hajji kubanga agala bya Buganda. Emboozi ya Hajjati gy'ayogera Hajjati alaga si mukazi mwavu kuba nalabye mu interview gye yakoze ne Ruth ng'agamba kakati eyo kalina eri ku mwaliro gwa kusatu wansi natekayapangisa netuddagulu omuntu ayogerera mu kalina simanyi wali etuvaawo nawonirawo kitegeera Hajjati si mwavu era sisuubira nti ayagala bya Buganda kale kisoboka nakyo kubanga neseneta kutika naye tisuubira nti mwene mu kino ayagala bya Buganda okukunya omusajja gwazaddemu abaana babiri amuteeke mu story efaanagana bweti amusibisa ebisira ng'ekintu ekigenda okwonoona famire y'omusajja eri abaana abalala obulamu bw'omusajja obulamu bw'abaana n'obulamu bwe Hajjati ate story yadde etambula Hajjati ng'anyumye tekiraga nti kino ekintu bamala kubaako nabo nakusikamugowa anything kuba Hajjati ng'ayogera ntekanyo ebigambo kuba bisitole nayinega mu Hajjati yagamba n'omwana ono okujja oyo omwana ono kati ayogera ebintu kitegaali bituufu tibakakayogere nemugamba emisanga abisenge ku ssimu n'ayogera ng'ayogera awamamusajja byebiragala ebyo byebiki bategeeza wako omukwano gwakola kigwaliwo tikyajja kino bali batabuka mukazi nalemaleta story omwana ono okuwulira biri maama ali ku ssimu agambaabakulenjagala ngenda kola biki omwana estory agigwamugamba taata ninga kyeka kyabakola bwati emboozi weetanga story yali musenga ky'abaana bawala nga basirika taata waabwe abamulaba ekidongo naye ne basirika nga tebalina ne gye banakigamba maama waabwe aye kale taata yagamba ono omwana waliwo wendabye obujulizi ewalala lwakuba nti kale Uganda oli ayinza okuba n'obujulizi ali nayagala obujulizi nga oba nayagala obwobuzaabuzi omukyala mukwogera nti omuwala baali bamugobye oba fees omukazi mukyala mulungi mwana wa mujja essomero lisobola okuprovidingirako ku eyo information nti omuwala yali agobeddwa okujja okubeera naye omwana musitole mukyala nga atandika yagambye omwana penati yayikolera naye naye nga omwana yalina empisa embi kusomero gye yali ne bamugobayo kati nakuira maama woono tagale nga amagata genda muzza mu ssomero kati olwomukyala kujja okukola n'oyo omwana oyo yayogera kati ebigambako ebintu si bituufu mami yatugamba omwana akwira mami ganyinegairira ku ddagi anzeyo ku ssomero ono Hajjati amugamba jangu abeera alikukwera naye Hajjati agenda bakwemasigenda ono omukyala kukwata omwana ono nakuba ku ssomero ono muwala we gyali namaama ayimiriddewo anti wenjagala kati wewanuwa wenyini kati essomero bw'abanga Hajjati agamba nti no omuwala abaali bamugobye fees n'akomawo ewaka kakati singa tufuna ku information y'essomero eyo kuolodera kyofu baagoma ku muwala oyo najja ekyokubiri omuwala bw'amala okunyumiza Hajjati emboozi ebeera mu kisenge Hajjati agamba nti yakwatirawo essimu n'akubira omusomesa ku ssomero omwana we ajje essomero lisobola otuforwardingira information eyo nti baayita omuwala oyo Hajjati ddala yakubirwa omusomesa namugamba waliwo breaking news eguddewo waliwo ekitalinda mpereza ku mwana oyo tusobola okufuna call data eyo wakati wa Hajjati n'omusomesa bwe yakubira ng'amusaba omwana bintu byamusobola okubitegeera kati awo omwana bwabazze tunalaba information ngecorrespondinga omuwala yakomawo ngamugoye fees oli Hajjati yamutumira najja musaawa zezimu tujja kukiraba nti neddeeti zifaanaganamu yamutwala mudwaliro ky'omuwala omwekebejja olwo lwennyini olunaku kati tusobola okutalinga information eva ku ssomero ne information ya doctors clinic netulaba Hajjati mutuufu oba Hajjati agatta kubanga tusobola omulizoninga out bw'abaagala naye kati kigambo kujja mawulire kubanga tumanyi nnyo bafiire si kintu agendeganyo alinazi amazima gamalungi naye omuntu wositukira n'ogamba neetaga bwenkanya bwegaba ngendo mubamuyinza biganye kati tuge stepu eddamu lwaki olowooza abalinga abafamire eyesaidi y'omusajja bonna bataniza against Hajjati first okusinziira ku biriwo Hajji ebendulini yayimirizaawo famire kati buli omu buli muganda buli ani
agamba Hajji ono bakubakutibabala gyalaga abatali wakudda tugenda kubeerawo tutya. Of course azadde abaana bangi nabaana tugenda kola ya Kiislaamu tugenda kubayimirizaawo tutya kati balina okulaga nti tulina okudifendinga era bagamba nti omuzadde omwana we waba mubi atya aba mwana we kati alaba nga ddala kituufu omusajja oyo yasobola nawe taagala mwana we kugenda mukukomera oba mwanyina kugenda mukukomera kyova olaba bafuuba fenna tetonnaba kukakasa naye ngaobujulizi obukyavuddeyo obukyasinze kulagira ddala nti ki omwana ono bamulekulu babanje oba tukyagamba nti olwaki bagenda bafa defendinga muntu wetagenda luzira kuba ogenda fore emyaka gyogenda obugenda gimalire olwedi ali 54 55 omwana ayenkana ati omwana myaka 14 Hajji emyaka 5 mwena 5 mwetaano awo Hajjati oyagambye ati myaka 5 mwena oba ayinza gwa 5 mwetaano kati nga olaba emyaka ebeera bamusalidde kuba ate bwalwe kubo tebuliko kitegeeza agenda kubeerera obulamu bwonna kati balina okufuba okulaba nti bakirwanyisa kino kitakola ki obutamutwala luzira kwekuyiwa omusimbi gwe nawudde okutakomasa mu buli eriya polisi ate kyagambye omukyalo olina okugamba nti kanyende mumawulire ng'abantu bakusooka batusa ku polisi y'ekajjansi eno bava lota ku polisi y'ekatwe polisi y'ekajjansi eyo efunyeeko sitole nyingi ezefaananiza bwe ziti wano omukazi era gwe basente ziweebwayo omusirikale omu amugamba ekiri mu musango ekiriwo kati watandikala watandisa omubuuza jangu fayiro egenze ki oli bamugamba amazima nti fayiro abo abaana bolaba nagaddukira abaana bebava ku polisi yeeri basasudde Hajji aveeyo bamutadde katwatale katwala babe bantu bemu bebazze era bazimugamba tomineeza balina ziwaayo omusango gulira oba yakiri ekyamudde nagamba yeye sigenda kufunira endomenkanya kanyine mu kubuuzi ly'abantu so kati Hajjati asobola okufuna obwenkanya mu mbeera eyo lwakuba nti kigenda kukozinga obulabe bw'amaanyi mu famire tegenda oba omuntu kyalina kyozza ofcourse kati tukyagenza tukyalina kyozza omuntu ng'oliko mazima abantu I don't know but ennaku zino abakyala bangi bali batisanga edda munange simanyi kataala nabo simanyi onokuza otya abaana batali musajja awo mwavawo dda bamuleko tebakyakula bamuleko tebakula bamuleko bakuze nakula na mamange okuziika simanyi bajja kubaziika bajja kubaziikira ate kimuyeaye kati sikuwakaluba omutima ogenda kuwabuzaamu abantu mayi esigala nga kituufu njagala okwogera ku bulamu bw'omwana omuwala ono omuto ne abakoze olwokwesikweso omuteeka mu kamera bayinawe mu mbeera eno ate njagala okwebaza Hajjati bwe yali akola ka vidiyo ak'omuwala ke batufulumiza bakabulali nga bakabikako then n'omwana we gwe boogerako Nisha tannamuteeka mu kamera naye bano abakoze omuwala ono interview nga bamubuuza ekibuuzo nga kituufu Hajji yakola kino olaba ne story bali bajogera n'eddoboozi y'omwana nti bakistinga so that eddoboozi erivaayo ki ate omwana n'ayogera ekigambo ekyamuyiriddeyo ddala manti nayogera kubanga eno gye nali nfulira okusoma kakati bw'obyogera ogenda kuddamu osoma nakalabakala era abantu balina okubyekenneenya kusa agenda kunoonya andabalinamawulire kutangaza oyo omwana yagambye taata mami yatukaka tugamba twongerebo kyonbweki kalake manyini neyekubajje n'agamba mami yamala okwogera nono omwana bwebalwepinga Nisha mbu mami yatwita nange amaze okugenda tugamba mbomwe kati bamulyabepize muwalamu era noze ono omwana bakya era olwobuto obusibu ali musemyaka lakatanga 17 ate we 18 Hajjati bwe yayogeddeko yali mukisembe muwalaabo mukulu yagamba ki anti kati wetubalina bakumujjayo kati baleese ono kubono yeyayogera mukana akatambi akasooka yayogera yeyalaba n'agamba nti taata ate omwana weyayogera solo yasooka yagamba taata yateekangako nawulira Nisha nga ayasimula kitegeera taata bwe yagenda nga yagaganika emikolo gye yasooka mutekamu kayaga omwana nijalyebase nasikako nabanga yasimula musolo yasooka oba omwana yakiyita kuyasimula naye nga omuwala yali
afuluma balongozi malala yaleka yasima kwatati yali akyali wansi kati n'aleka kuza kuno okukola ki okwetuusa lage dadi nti obankuwulira kati okusooka kubaolawa sitole eno okusooka omuntu ayogera amazima tabula so mai kati nze ndi kukyamuwala oyo so bano abagezaako okulabika nti agitagenda luzira be bali emabega w'omuwala ono mulowooza era bwekiri because oli dadiwe ate olusimama be bafacilitatiza tv emu ekole interview efanagana bwetereete diversion ku Hajjati gayogera yes kati balowoozezaamu ku bulamu bw'omuwala ono n'ekifaananyi kino kitambula like viral ku ssomero gy'asomera agenda kuddamu kubayayo atya obulamu bwe bwonna ng'akuze okuyimira mu kooti oba omujulize ku taatawo kuba kati omuwala yafuuse n'emujulizi kati katonda nga nakuvaamu ebyo ebimu byasobola okuyitiramu kati olwo no bamukuziza ku kamera n'ekifaananyi kye kyonna ng'awa obulimba nakugamba jazayo ebitondaga ebigambo n'omwana alimba nange nalabye esitole z'omuwala ngaali nze njogera nakola psychology namufunamu nnyo natunuulidde enjogera y'omuwala ono enodetakola ebigambo nga bibiri neŋŋamba omwana atuka okubaalimu nenyongera okulaba nga mbutuufu bodera ekusoma nti nnimba ebigambo engeri gyabiddamu eraga nti alimba asettinga busettinga ebigambo ate nagenda n'agamba n'ogamba nti dadi bagamba dadi yakwata Nisha dadi yali Sudan eyali Sudan bw'owulira mu nguundi y'omukyala ng'ayogera okusooka yagamba oyo omwana ennimi yabamugobe ku ssomero olwo omwana we yajja n'amugamba nti Hajjati n'akubira kaadi essimu n'amugamba olunaku luno lwe yaliwo lwe yajja oba tulina akubirirawo omwami ti yaliwo yali Sudan n'amukubira kaadi n'agamba omukyala yali Sudan wangi yali Sudan n'amugamba omwana mufulidde essomero oba kine bati olujagenda okusomera ebyo byali byalulanga nabakuddayo ku ssomero abaana n'okusomero yali feebu mbasirabyafebwali kati ate ono zoina notinga ebintu byange neŋŋamba nano gyekiragwera omwana mutadde mu bulimba kigenda kumuleetera obuzibu ate kikisigakolaki kikumuyiriza Hajji wabanga yakoze ensobi alamulwenga mutekalugana ne bwe yandibadde ku nsi n'afa ng'afudde bufi era Katonda abaana abo yali badde abagenzaawo tali kirumanga kulaba mwana wo ng'ali mu bubi olaba n'owulira mwani wo nga mwani wo ddala wawaka nga mwanyize n'ogamba no leero no nolanga ayagala kukozesa force is that pain you get ddala ng'omuntu alinanga onyiiga nyoko nsonyi naye nga obusungu obwo n'obusungu bwobule ate omwana nalina obusungu obw'obulumi olaba omuntu akukaka kitaawo agasako nekino ngenda kutta kwanza ono omwami yalina ebisango ebisatu mukumi omusango olaba bageze bakwata ono omwana era ebigambo kikyana asobola okikola bwenti nemala nenkita bamuganda olumuusi etegeeza obati kati alina omusango okulekeera obati alina omusango gwokukisakiisa omwana oyo takola booti nja kutta kati ekyokutta ekyo kyamula emisango kwogera ogambanga maama we ekyo lwalowoozanga nti bagamba bajja kumuzita alina omusango gw'enjala ate nawe akiwulira amateeka ga Uganda gagamba gatya omuntu anidde endaga bagigaana okuwata n'endaga omusango gwa naggomola naye ezo tebagigaana ntiwedde bagigaana kusanga nayo n'ennimiro yaayo kubanga osobola okuba ng'ogirima naye ng'ate naawe ogisuubuza walala nga bagikolamu bintu mu Uganda kyagambibwa ng'ogisuubuza n'alima endaga twabalabanga nga bazikwata nga bagenda nga basanga bagooki Uganda tekikkiriza ekintu kya Hajji twogere ku kintu kya Hajji ekyebiragalaga kyekiyinza okuba nga kyaviiddeko bino byonna era n'oluusi ekimubuuza nti osanga omusajja omuwa kikola bulungi n'amugamba oba temukola bulungi era bubeerako oyo bulungi obwasooka mwana y'omu oba omulala bukyasanga kyakola lwaki mubanda bonna yagendangako y'omu yali oba akuzimbi waliwo 18 yaliwo ate yali badde agamba nti bakale owazoliga bongo tebakamule kino kibedde ekyomwaka omwenda kubanga oyo omwana omulala omuto wa myaka mwenda omuwala ali mu nyumba naye lwaki ekukasinganga nkoona waliwo enkola eno ey'abakyala gye balina ey'okuba nga bateekawo olusirika lutatadde
obanga Hajjati yali yateekawo olusirika ate nga Hajji yokulakasira tewali okulakasira kuba omukyala sitoni wabadimi yatuganda bulungi nnyo yava muki mu bulimi ate buli osoloberayo era olakasira kati omukyala yali teeka lyabwe waka nti omulimu ena wapangisa ate ennyumba olwalukibakiranaku oba nga security kati nga kyalinga naye mwenyini ezukanga ekiro agenda alabe ku baana agenda alabe bwetiriyo ebyo binyumisa mboozi okugaziwa naye ekintu kiri ekyokulakasira Hajjati yagambye nti mu kisenge okulakasira kikkakakatako kwagala mwanawo akiwuliriza Hajjati yagambye omwami w'abakyala abalala oluse enambeemu alinalimu nababiri kyogamba mbu eno ekigana ng'ogenda eno ate kiyungu kyeno ate bwejja eno Hajjati ng'agamba nze saagala Hajjati yatuuse kugamba nti mu kisenge alinamu obuliri obulala yadde yagambye nti bwa mwana naye ayinza obba Hajjati alimbanga obuliri bwa lusirika bwa defiance mwenna babeera mu mubeera ku musweta bwemubeera mu lusirika ayinza oba yateekamu obuliri nga bwa defiance bwakumugubwa tekirina wekimukakatirako ono gamba nti nga mwenange osinga waluli obuliri simanyi obuliri obulala naye nekyo abakyala abakikola bakirekeraawo ekimuwa ebbeetu ebenda ku mwana ekyo abakyala bakikola nobakirekeraawo kubanga biviirako abasajja okukola ebintu ebitali abasajja ekizimu kimala obbalimu balowooza ngambu kati ezembwa nga bwozigambye balowooza ngambwa n'omusimu gwabwe ogwoyogeddeko buli kintu bakifunira eddagala omuzimu gwo n'ekigundi kyo ekikwata olina okubisasulira osaawa eno Hajji asula ekyo kyeyakoze ate ntwala omulamu okuwawoola kubakola kuti abaami abasiraamu bananga abaami abasiraamu sharia yabataawo no bakikozesa wata abaami abawalaku abo tena bakyala bomu ate nga basenga eddiini gyeba kiba kizibu okasanga taina omukyala kubadde etteeka bako balinta ku ngulu teri muntu osobola kwagala bantu kyenkalani tekiriyo halamulamai ate eddiini ekugamba kikole ne katonda teyali musiru nga kiteguulira ekyogere bwobanga osobola okubaagala kyenkani bakole ki tosobola kwagala bantu kyenkani tosobola kusatifayinga bantu kyenkani tosobola kuwa bantu kyenkani tekiriyo kali kabonero akateekebwawo okulemesa kati baba ogenda deep into that kali kabonero akalaga nti omuntu osobola kukola kintu kwagala bantu kyenkani olwala abaana boozadde tosobola baagala kyenkani kati bo ne bakikola bukozi nti Allah yatukkiriza abone bagamba era bateekako tukola abasinga enteeka bakola ebintu ebyo beba abantu abali mayi famire eno eya Hajji endala eya Hajjati oli oba bwe yayise namba oba ye mukyala mukulu n'abaana be kati mwazzeemu ne muko mwannyina bawolereza omusibwe emikono bajjamu kuba emigo gyabwereere kati omuba nyini yagambye mbu waliwo ka vidiyo akalikodingi eyaliwo ng'eraga omukyalo ono kakabaana bano boogere vidiyo eyo abataaliyo mu kisenge nga bagamba kuba bagamba girina bagenda gita mu vidiyo eyo likodingi ebeera bagijjamu onayita abaana be kale kola katemba nga bagamba nti yebatekamu kamera nabagamba mwongere kati bano bo baliddawo okufuna amaloboozi yes omuteeka mu baana benyini mulimu atakkiriza oba n'alikodingi baaliyo babiri abaana babiri bana babiri no yaliyo Hajjati n'omwana mu kisenge era nakwata kalikodingi nakola ki namulukodingi kali kabundi ketwalaga kwebalaga omwana yambadde beki kati ate ono muko yagamba bwene kakabaana abo okwongera badalikodingi ngaakaka baali luddawa nga bagala kulikodinga akantu ako amaloboozi bajja galeta biri mu kibakadde tekinologi bajja kubasetizedde ekintu kyabwe era ebakoze batekewo eddoboozi ng'ono omwana alaga nti nno bajja kukola amaloboozi abatetekontanyana ga mukazi okulabula mukkiriza nti omuntu omwe yakola omusango so kati ng'obusiraamu bukola eki kubanga waliwo ne kaadi gye baleese ey'obusiraamu bulaga omuntu kino kiba kisolo nga bakino epinzi
bakisala ekikirizibwa kubeerawo kyeŋŋamba kati mwene embeera bano abantu basiraamu baddala omusajja alayika Hajji waddala si Hajji ono omuyita obuyisi ne Hajjati ate dagezulaba balinamu n'abakungu be Supreme Council kati ng'obusiraamu bukoleki bukikutte butya busalewo eddiini lyegambye etya mukurepu eddiini egambye etya kurepu anti kurepu omuntu obusiraamu alakalina kuti ate oba ekisolo kyokozeko emikolo egyo kikittibwa ate olwogwe omuntu wanyini bakutta n'ekinyini ekisolo ne bakitta kati mu mbeera eno singa tubadde ku mateeka ga shariya Hajji alina kuttibwa Hajji amateeka ga shariya bagenda gatubuulira n'amateeka ate nga sisi ya shariya bagenda tutunuulira eddiini ate kuba tukozesa constitution ya ggwanga kati eggwanga lyo ligamba litya kati famire zino mayi zigenda kwatagana zitya kubanga omulamwa gwaffe omukulu sikuzza sanite mu famire mayi tebakwatagana naye tutunuulira amaka era bayilawe ndowooza tujja kusembayoko omulamwa ogwa famire ez'abasajja abakola polygamous marriage kubanga tulaba obuzibu bungi kati mu famire teziba tezikwatagana kati ng'era bw'obala eby'omugenzi tamala emirundi bwewamala okufa famire nezeyuzayuza kati mu kino ono omukyala yatutte Hajji mukomera n'abaana be bagenda kubeera isolated anti kakati ate bali ababadde bafunanga Hajji ye breadwinner ku bali abafamire gaabwe bagambye Hajji mugagale byaleese bijjagalabi amazima gabe mazima mayi neolooza Hajji ati kye yalina okukola kuddukira mu kusiba Hajji nnyo yalikoze eki kati omwana yali mugambye ati iyo omwana yatandise okwonoona omwana yafuna damage ki tasobola kuwona anti kati bakyali kumujjanjaba omwana bakyali kumujjanjaba so wana yaddala tasobola kugenda taasa omwoyo betuliko essaawa eno tuli ku nsonga ya Hajjati entambula ey'omwami gwe baleeteze nagambye sijja tuula tunuulire ensonga eno olw'ensonga nti ensonga ezimu ezateesaawo puroguramu eno yasembaso okutaasa omwoyo musubi omukyalo wanaatuula n'alaba oba n'abantu abaana ba puroguramu eno ogenda kubanga ddala mulaga nti omukyalo ono asanafuna obwenkanya bwayagala bubanga ddala bwe bagamba nti osanga si bituufu obwenkanya bujja kuvaayo ajja kufuna justice gy'anoonya wabanga ddala omwana ono yakwatibwa era bijja kubanga bizuuka ensonga lwaki tutematema mu sitoole eno tulabe ddala gye boogera n'ebyogambibwako tutukire nti eddoboozi y'empewo bigenda wala okusinziira ebyomunda ensonga kimulaba ennaku zino emisango gitambula social media abakulembeze nibekikwatako bavaayo mangu so bano amaloboozi gagano naffe ponti zetuwaayo bajagenda bateekamu basengejja bagambe ddala batulabe omusango guno tugenda kubanga bugwa butya mukyalina ekimbowa nga tugayagaya mu nsonga eno twongere okutuuka manyi nti togenda kukkiriza ndowooza eno naye nze endowooza yange akulwa Hajji ono ku myaka gye gyalina 54 kugenda kuzirissaawa zino n'obulamu ekomera kiba kizibu kumalako ate n'omusango ogwo gutwala ebbanga ddene ng'oli mukomera ayinza obutamalaako ate ekyokubiri okubanga nti si muntu wa ku kyalo si muntu wa kkubo wabula taata w'abaana semaka ow'abaana zeno ndowooza Hajjati singa ekyo kyabaawo ndowooza bulowooza nti Hajjati singa yayita Hajji ne babaako maybe abakulu abalala bategeezaako ne basooka ne bajjanjaba omwana ono oba Hajjati n'amala n'aseparatinga ne Hajji ono naye ne bajjanjaba omwana asobola okuba ng'awona awo Hajjati yandibadde ateekinga maybe another step etali yakusiba Hajji nkimanyi nti kikolwa kikyamu Hajji kyeyakola bwabanga yakikola naye ndowoozaamu eky'abaana abasigadde Hajji alina obuseregende bw'abaana simanyi oba lusoma oba lunaddamu okusoma ne bano baamuzaddemu okubanga bagenda kula nga tataabwe ali luzira ku musango ate oba okusobya ku munnaabwe ate era gwe bali naye
ndowooza nti Hajjati yali asobola okugana ne Hajji yadde yakikola kubanga mu famire gye biba bikola bibaayo temujja bistopinga ku mupaka era buli alina omuntu ng'oli eyo abarekinga abaana abakwata abakazi abakola ekintu ekibi temusirika ebintu byesirika byaggwawo mayi waliwo ebintu ejini yammwe egamba kyosika kyokukula oluyimba mu luyina ku ssaawa eno buli muntu olwesoo gye nalabye ku NTV mwanyinaze abadde agikola wenga nakiwala eri eyo musoga eyosooka tugireke abaana bewasaka bamyaka oba 10 naye baabaleka abo bonna bali tebategeera kati bano andi kati bamayi tutunulidde abalala abasigadde baagi babadde alabirira ekitabo kifuddeko ekimulimu kati ono omwana abadde asobola okujjanjaba balabirira abaana okujjanjaba naye nga obulumi manyi kati obulumi bubaawo mayi omwana agenda kusigala ng'alumwa omwana awona ajja kuwona olowooza Hajji yalumisa turakita obwo obulumi bw'obawo batebusobola kuvaako anti era obulumi bw'obamu tebusobola kuvaako omwana yabadde asigala akola ki agapema mange yakitegeera ng'anaakula oluusi omwana ekikutafuna kuzaala nga kusibwa kutta omusanja ngapema mange yakimanya n'asirika kale singa maama yakola bwati tebakola bwati kati obulumi obwo omusanga nabwo buvudde ku mwana akikola bidde kwani bidde ku mwana bidde ku maama maama yamanya n'asirika naye ku bulimi bw'omwana obumanyi nkimanyi era siwakanyiza bulumi Hajjati waddamu n'abamulinaanye teri kusirika kati nakino era njagala okisindika oba kabuno njagala okusindikira abakazi abakoze ku ssente abakazi abalinamu abeekoledde ku ssente yaabwe nammwe ate mufuuse bazibu kisooka temwagala kufumbirwa mwe mwagala okuwasa Hajjati yawasa buwasa Hajji bwemwetegereza story kati kaliwiriza nkunyonyole tosikiriza kunyonyola we buzibu aleka nnyonyola omugambe nti olimba aleka nnyonyola yagamba Hajji tupangise ennyumba wakali emugamba kayumba katono kati neno nga kinagera musajja abeere makati namuga tupangise ennyumba nga bwekagera okakwati sokutalikira okapa tunazimba eyaffe kati uliriza egujolaganza ategedde Hajjati yawasa bwe tutagala kukkiriza Hajjati yawasa ibuza yawasa atya nkuwe bwemala okuva mu nnyumba erigya Hajjati mu mboozi yagamba balina bwe baali babeera agenda okuva ku mulimu yasanga Hajji amusengudde ng'amutute mu nnyumba mulimu yali tayagala kubeera Hajji mwe yali yawasiza omukyala n'abaana Hajjati mu ennyumba bagenda ku poliisi agamba Hajji nze muno mu nyumba feeling comfortable mwene ennyumba waakiri pangisa ennyumba eri ebedde gye tubaddemu ebere ennyuto nene ebere ennyuto zonna tutekemu baki bapangisa sitoole eno Hajjati gye yakoze yagikoledde mu luggi ewuwe mu maka agage byatugambye anti bulira byatugambye teokalina akati mbadde nzimba wansi wali opangisa kibiki newakoleoki n'agamba era mu kunyumya kuyagambye nti twabeera ffenna era Hajji n'alabika ng'okujjanga wane watya ewuwe kitegeeza Hajjati yawasa Hajjati yawasa Hajji era abadde ng'ajja mu maka gaani aga Hajjati n'atuukiriza emikolo n'agenda kati pointi yange badde by'abakazi abawasa mwetegeeza ebisajja bimuwasa olina abaana babavubusa ewaka owasa ogusajja obutalina nsonyi gugenda kujja gwebereke ku baana bo mwe mukulanya muli mu myaka Hajjati naye si muto Hajjati kisajja kirina kikikaddiyeemu kize ku baana bo buli kijja owoza ate story kitegeera kimaze kigenda ku baana bo abakazi abawasa abasajja mwegendereza abasajja bimuwasa omusajja mugambe kakusinkane wuwo oba tugende mu kifo ekitali awatali baana bo omanyi abakazi abaepointi gireese nga nsinzira ku bikoleddwa abakazi abo abalina sente era abawasa abasajja abakazi abo balina sente era abawasa abasajja tebagambibwako
abasajja abakazi abo waba tayagala tabanga Hajji bwe yakala nazimbira maka singa Hajji yakala nazimba ennyumba eyo ndowooza okitegedde ate omamba omukyala abakyala babalala olwebyo kiganyika bugala babadde bamukoze eki eri bayinza nabo bali bakyala ayinza bakadde bakulu ngeno gyabadde afulira okukkakanyizibwa ewona omukyalo owa ssente balina banga ne bali bakyala ba Hajji abalabe tunabakulabako nga nabo bavubazibu bali eyo ngono ewa ssente eyo mwenyirivu yagenda ku mikolo okiwulira ono yamuwasa ono Hajjati yawasa ngoganye kikiza ne Hajjati yawasa Hajji yawasa Hajji abadde ngajja babadde kugamba osanga kyamusikiriza n'okusinziira ku biva n'akasente ka Hajji tunakalaba n'akasente ka Hajji tebanatulaga bizimbe byalina tuwazatekinabinaba bayinza oba bafubiraga balina banga ne Hajji yali agala okumbanja abakazi babagattanye ne bababbiraawo mukusaala kyajja tikikozeemu kirina omwana wakyo kize n'omwana wakyo kitama n'omwana wakyo kikuzaddemu babiri kirina kalina wali kivuga pulado benyini be babagamba waliwo seeke yafa seekangata yagamba nti bebinamano mugende mubiwase mugende mwerire ku maani enyinambanga ne Hajji yali aze kwerira ku maani omululu n'obunaka bwaba musimante bwolina musungu of course mbulina nga maama mbulina nnyo era buli kugomba naye ate Hajjati asobola okukakkana ne bajjanjaba omwana awo tewali okukakkalira tomanyi kigambo tekitegeeza omwana asobola omujjanjaba omwana ali emyaka 10 omujjanjaba kyeki n'obwongo oba obujjanjabi obwongo psychological aba ali tokyali naye kino ekiri physical omuwala basobola omujjanjaba ate baidha ennaku zino omwana lwakuba nti Hajjati naye oluusi ayinza okubasaba ebintu abisabuwaza omuwala we n'emyaka 14 ennaku zino baba bakulu okusinza ku kiriwo ennaku zino ng'ogyeko emyaka gya constitution ansinga obunene ansinga obuwanvu era nga wansanga ezokubamanyi n'okunzaala yanzaala nze ndikukiri ekyogenda mu ddwaliro ndikukiri ekyogenda mu ddwaliro mbu yakosebwa mu biki ebyo tunabakakasa biyinza okubbanga yaliyogedde eddwaliro ate bagenda n'ensangi asobola okugenda mu ddwaliro n'abagamba munkola eripooti ma Uganda ogibera kiro ogenda mu ddwaliro nga nze nkola ripooti bulijjo ogendako poliisi ne bagamba sokugenda ofuna ebbaluwa y'eddwaliro oba oli yakubibwa biki n'ogenda n'ogamba omusawo oteekamu yamenya omukono yamenya okugulu sikyategeera bulungi mpulira ekifuba kinnuma byonna omusawo n'abiwandiika ne badda mu kkooti ne basiba omuntu naye ng'olimbi ate bayinza oba nga yamukwere nga si mu nkuba gy'oli omusawo gy'awandiise omwana ow'emyaka 14 Uganda kituufu omwana w'emyaka 14 aba yakyali mwana muto era mu nkula ey'ekikulu eky'omubiri ate ne mu nteekateeka ya constitution ya Uganda naye tubirabyeko ebiwala ebyo ebya siniyattu ndowooza omwana emyaka 14 esinyawo mu siniyattu tubirabyeko okukubako nga bibuuka n'abasajja nga sina tekiri oba kyafbaaligenze ku ebyo Hajjati ayinza okuba nga alimbamu wano ng'omwana teyakosebwa kino ekya fiziko eky'omubiri naye ng'obwongo ekikola kyeyakola kisigala kibi ensonga ya Hajji bannange mugyetegereza Hajji tasibirwa bwereere njagala bamusibe Hajji tasibirwa obwereere nga Hajjati kiba ayagala bintu bya musajja nze naagala nse nnajazogerera kasita ekirungi okyogedde nti Hajjati ayinamu Hajjati ayinamu naye ne Hajji nti kati Hajji balage ebyobugaga by'ebituufu tusigaleko tubeere nga naye tukuyirawo omubiri wekibanga ti kubanga ekyamazima omwana emyaka 10 lwakuba nti kale era byonna bizibu mu baana bonna abasula kusenga mulimu n'owe 18 lwaki wajjanga kuwa 14 ekyo kimu ekyokubiri n'olekawo b'ozaala lwaki wajja ku bw'otazaala ekyo kyakubiri naye ndowooza bwe kimanga omwana teyakosebwa Hajji atibeera mu lwambu toteekamu nnyo bulimba ekimanga omwana ddala kituufu yakosebwa Hajji kati twalibali tunulira ennyo yamusiiga siriimu oba talina ekyokubiri asigadde yamusiiga naye kesigala naye bw'abanga ekyamazima teyamusiiga siriimu oba Hajji tabadde na siriimu tabadde nakawuka kayita mukenenya nga just yamusobyako basobola okukikwata mu ngeri bali basobola okukikwata mu ngeri wakiri Hajji yaliko pasetinze omwana ono kirina mutukutira mutunga matire biko paseti ote
kiki basobola okuzzaawo awo gavumenti yasasula abantu b'egguma abafiirwa abaabo nga yawadde ab'ekiteezo miliyoni 2 ati tusibe bakiri tulikyagwa kukola tulina ne gundi ya emergency ezogundi zibaawo naye ekintu ekikoleddwa omuntu ng'otegeera ekyamazima okubaala ati omusiba ekyamazima si kirungi kyekisinga amakwera basawo gaaki batekayo bakola birungi naye ensonga zonna zejogedde kuba zitunuulire nze ebintu sibirabanga abale babiraba mukuwadde endowooza eyange egyembirabamu olwedde bagenze dda kati mu kooti yes kati wakusibwa kati tunuulira bujulizi buleetebwa balete obwabwe oba Hajjati buli ku mmeeza ate wama Hajjati kuma bulungi obujulizi bwo obuntu by'olina ebyo byonna ku ssimu biteekeko mu bintu ebyenjawulo oba ogula hard drive biteekeko ofuneko gy'obikweka kati bagenda obujulizi bwebuli obujulizi Hajjati abulina naye kati n'ensonga y'omuwala eddemu yeetegerezebwa omuwala akyusa ebigambo wali yayogera birala wanayogadde omuwala poliisi esooka emweddize basooke bamweddize bamutwale mu cross examination bamusoye obuudi abo banaaba ne bannamateeka oba banaaba naabo bakajonjozi ba poliisi abo anayogera ekituufu wano yabadde ali maaso ga munnamawulire maybe oyinza ne yabadde amugamba kati ganga baddeyo ku ssomero nga bwe nabagambye nti bakombyeringa eddeeti Hajjati zagambirako omwana gye bamugoberako essomero liba nebikolesi nti abaana twabagoba fiizi nga musango ogwokumu baddeyo balabe eddala naye Hajjati tufu yakubya ku ssomero bamuweereza omwana omuwala bwe yamuweereza bongere bagende muyatera oba muniteri bafune kolodata Hajjati yayogera bikino omusomesa bwe era asaba omwana omuwala bavaawo bagende ku ddwaliro obuya doctors clinic awo nabujuliza kubayamba okuba nti Hajjati yayogera bituufu oba Hajjati yayogera sebituufu naye nze nsigala ngamba abasajja bakola emize egyo banaye muteekeramu si kirungi emize egyo ebinnyo omwana omuteekako damage etagenda kuvaawo omuteekako damage ey'abantu buli omu amulaba namugamba oyo bamusobyako oyo nomulabira balina amagezi bamusobyako naati omwana afuna ekivumu ekigenda okumutambulirako obulamu bwe bwonna so ebyo mubirekerawo abasajja mubeeremuko n'omutima omugumiikiriza abakazi ku kkubo kuno bangi lwaki obeera ku mwana ng'osobola okugenda n'oteekamu 35 n'ofuna nga tokayanye nga tosobola muntu agenda kusiba agenda mu katale bwewanga embeera tuli okususeeko genda mu katale oli Hajji oli w'abakyala 35 ate ne sendozi nagenda kubali abakyala nagambaayi babadde akirumiriza genda ku bakyala abalala ujjekejjakirizi gana okudda ku mwana wa munno n'omutuusaako embeera etali nungi eyo ekozinze kati embeera ekozinze famire okuyulikamu omukyala agenda kusigalawo n'abaana be abaana bali mubuuza taata ali luzira yakolaki nti yasomya kuwono ate abafamire ye nabo bagenda kunyigira abeeno nti mumwasibya taata waffe abaana osanga tebajja nakuddamu kusoma omusango bakuteeka ku mukyalo ono Hajjati n'abaana be nti bamwasibya taata ebyobugagga bya Hajji mu kaseera kubiyinza okufubutukana niko kuyiika eri atunda nti tutunda kujjayo Hajji tutunda kino kujjayo Hajji agenda okumaliriza nga Hajji bina byaleka bitundiddwa biweddewo lwakantu katono kati ojja kumiikiriza budde ne bukya n'ogenda n'ofuna omukazi akuwa essanyu n'ova ku mwana waabeera so abasajja ababikola ddala esigamba sirunza nti Hajji akikola nze nkyalirala obujulizi bumale kuviirayo ddala abanalaba puroguramu eno sagala mu nkondo eminge nti mpolereza Hajji oba mpolereza Hajjati mpadde endowooza zange okusinziira nga bwe ndabye solo eziva ku sayidi zombi nti Hajji asobola obanga mutuufu ate era asobola obanga mukyamu naye Hajji asobola okubeera nga mukyamu obanga kyebyo nini obulaga kwa bulungi tubadde ndo natandise tubadde tudiscussanga kuba torch mwero erizo libaayo ku nsonga ya Hajjati naye ng'era nange nayongera okukaatiriza nti omutuufu oba omukyamu omukyala nga bwe yavaayo ng'ayogera ng'ayagala bwenkanya tujja kubanga tugufuna amanyi amazima tegeekweka